Abula aliyeni sikini nawe lero kanguwe kubudde. Nkankubuse, balite bakubuse. Kati olabo yowechi watu legoli nai. Ndaba nga simu sajja mulungi. Kubanga yeyali badda kuwabula kubanga chaliwo mukukutana ye. Neta yagaliza. Omusajja oyo mulaba. Yali kugambye ekiyinja ky'osindika kyanne madda tekisindikika paka lwengudde yagwa. Yagwa. Bamusuuza abo boolina. Bonna baagwa. Abo abakuwagawaga. N'oyogera ebyekisiro. Seba nseetumala. Seba wabimukwasa. Tewabimukwasa. Enjogera gy'obyogera mujja kuwulira kati kankusomesa oyo w'ekiwaatule. Yagambanga Bobi Wine ne munnamba omukaaga mbayimbi ba wano taliimu. Wabulanga ku makya n'olweggulu. Nze nsinga. Nze nsinga. Buli bugoberero bwekamwokya. Okitegedde ne bugoberera. Kamiri ng'agamba ye nnamba emu. Embeera n'ebeera awo nga ya tabu. Ye nga takyeyita, ye tagamba nti ndi nnamba emu, tagenda nga yeewaana, abiyimba mu nnyimba, ne mbu yavuddeyo n'akuwa, tabyogera, teyeerabisa atyo, naye nga ye akimanyi, ennamba emuli muli, ye nnamba emu, akifiiringa, kakati wulira ow'ekiwaatule, omusiru oyo atategeera ddala, eyeeyita nnamba emu, yavaayo n'asaba bbato, n'agisaba atali yadde mu kifo ky'omukaaga. Iyi ogenda ate ogamba omwana eyasembye eyabadde owaabiri ate yaba akuwa ansa mu kintu ekikulemye eyasemba ate nga gw'oli nnamba emu ate kati obuuza nnamba abiri ate kino bakiyita batya kankusekerere bebe kulu bwe bagenda mu bato Kamiri ye yasooka n'amukwatamu ow'ekiwaatule n'alabanga Kamiri atamalizizza nsonga. Kitegeeza yalabanga Kamiri kimulemeredde ennamba esigaddewo omusajja ennamba emu. Ko bebe kulu kangende mukwatemu mukube aveewo awo n'aleeta omutwe gwe asiri wala. Ekisooka nga yabusudde dda nti musiru nga teyeetaaga na mulumba mu bato kale asiri wala ne kyeyoleka lwatu nti Bobi Wine ali nnamba egi. Kakati gwe alien bw'oba otoba manya ky'otoba nakyo kino kyanjawulo ate ye tatoba naawe gwe mwesogge gwe tukulaba omwesogga ku makya lwaggulu omwesogga yasirika dda naye yamanya eky'okukolera okitegedde kaakati nekino kankigambe takomye ku gwe wekka Pulezidenti Museveni amukaaba ku luno yagenze ne Saudi bakadama ne boogera Oluwalabu ne bagatte mu mukombya ku kikumi omusajja tetumanyi ssente gy'azitwala gye zigenda kukola. Musajja oyo naye amukaaba luno bangi nnyo bonna abawangudde kati gwe obadde oyimba ebiyimba byoba wabuyukali luddawa waliwo luno lumusuuza mpulira lugawo kufumbirwa kati kali kagamba tubongoote oba kalutalo n'ebiyimba sikyabiwulira oba kali luddawaako temukyakola konsati kyekiraga kati ababadde tebannabuuka nabo katubabuuse tebukyasobola. Nammwe ababuteeka mu ssente mu bupangisa ebivvulu bijja basala. Tetugenda kujjamu. Tugenda kwongera kuteekako kigere mwagikuba serefu. Kati katugiwe jjiya na kulinnya ku muliro olabe embaga. Wabuyo eddwaliro walifuna. Kasiri wala. Kiri ekibaata ye batuwa eddwaliro ku mannyoko. Mugenda kuwulira mmwe basiru mmwe. Kaliro ku kaliro buguma ku buguma. So wafanga ni mwanyize kaliro kabokeza sinaba nate njabo cha kubanga bwe mbasomesa temwagala uli mwa bupango ni galo mwagala kumanyira nye muina abasajja sicha ina mkazi mulekana nnyo mujje bapango ni galo kisingano kusimu ngenda bawa samwenna mulekero okuwe mulamuvu mamuwe bosi wa mama mugambe nti kabaya abalagala. Musuza, omusajja akukanze n'omuwa miliyoni abiri kuza copyrightiro ze bakuwa omutya naawe oli ojja kuwulira n'oyo nno kati gwe wakutta abiri n'obumu wakukanga ewatali yadde kyaleese yadde okumubuuza ebibuuzo bwe katyo bwe kazigaba abayimbi mwenna mugende bannange musuza ogenda kuwulira gwe
Sante zo zabaku wa msuza. Nze kankulabu le kansirike nzire kubwanika. Bwanika. Nabagamba Bobi Wine. Aina tekiniki yari. Ekuba zena amanyi. Nga Bobi Wine amanyi gojirako. Ate ya koze sobu na fobu echitalu. Kuangulo yo wa amanyi. Abedi Bwanika. Omutwe debe. Mpuga. Omutwe toina magezi. Nga nawo tudawo. Oyo musiru nga yogera ngo tudde ate sigwe gusose ne busoga bwechali kadaga chayimiride ngava yo space yo za wandera kazibwe uyo mukaza akolokota omuntu nga gamba Bobi Wine yanonyeche busoga ayaze kuzikira kwani ena manyiyani abasoga ne bagamba wacha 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 wandera kazibwe sirika sirika kadaga yagirate agamba nanga nzisabya we mudde hawe mudde Banange bwani kate mudda mukuwe mula. Bapango ni galo. Eh, bwante gede. Yenda bawa samwe nna. Abula aliyeni skin nawe lero kankuwe kubudde. Nkankubuse, balite bakubuse. Kati olabo oyo wechi watu legoli naye. Ndaba nga si musajja mulungi. Kubanga yali badda kuwabula kubanga chaliwo mukukuta naye. Neta ya galiza, omusajja oyo mulaba, yali kugambye ekinja kyo sindika channe madda tekisindikika, paka lwengudde yagwa, yagwa, ba musuza abo bolina, bonna baagwa, abo abakuwaga waga, n'oyogera ebyekisiru, sebe nseetu mala, sebe wabimukwasa, nte wabimukwasa, enjogera gy'obyogera mojja kuwulira katika nkusomesa oyo w'ekiwatule, yagambanga, Bobi Wine. Nemu nambo mukaga mbayimbi bawa notalimu. Wabulanga kumachano lwegulo. Nzensinga. Ye, yeah, nzensinga. Ye, yeah, bulibu gobedero weka mocha. Uchitagede, nebu gobedera. Kamiri nga gamba. Ye nambe emu. Hey, embera neverao. Nga yatabu. Ye nga tacheita. Ye tagamba ntindi nambe emu. Tagenda nga ye wana. Abiyimba munyimba. Nembu yavuddeyo nakuwa hai tabyogera teyera bisatu nenga yakimanyi enamba emuli muli enamba emu akifiringa hakati uliro wechi watule omusiru oyo atategera ddala eyo yita namba emu yavayo na sababato najisaba atali yadde mu kifo ky'omukaga iyi ogenda ate ogamba omwana eyasembye eyabadde owabiri Ate yabakuwa kuwa ansa mu kintu ekikulemye. Eyasemba atenga gwoli namba emu. Ate kati obuuza namba abiri. Ate kino bakiyita batya. Kankusekerere bebe kulu. Bwe bagenda mu bato Kamiri ye yasooka n'amukwatamu. Owekye watule n'alabanga Kamiri atamalizizza nsonga. Kitegeeza yalabanga Kamiri kimulemeredde. Enamba esigaddewo omusajja enamba emu. Ko bebe kulu. Kangende mukwate mumukube ave wawo naleta omutwe gwe asiri wala ekisooka nga yabusudde dda nti musiru nga teyeetaaga na mulumba mu bato kale asiri wala nekyeyoleka lwatu nti Bobi Wine ali nnamba egi kakati gwe alien bw'oba otoba manya ky'otoba nakyo kino kyanjawula ate ye tatoba naawe gwe mwesogge gwe tukulaba omwesogga ku makya lwaggulu omwesogga Yasirikadda ne yamanya ekyokukolera okitegedde kakati n'ekino kankigambe takomye kuggwe wekka Pulezidenti Museveni amukaba ku luno yagenze ne Saudi bakadama ne boogera oluwalabu ne bagate mu mukombya ku kikumi omusajja tetumanyi ssente gyazitwala gye zigenda kukola musajja oyo naye amukaba luno bangi nnyo bonna abawangudde kati ggwe Obadde oyimba ebiyimba byoba wabuyuka liruddawa waliwo luno lumusuuza mpulira luga okufumbirwa kati kali kagamba tubongoote oba kalutalo n'ebiyimba sikyabiwulira oba kali luddawaako temukyakola konsati kyekiraga kati ababadde tebannabuuka nabo katubabuuse tebukyasobola nammwe ababuteekamu ssente mu bupangisa ebivvulu bijja basala tetugenda kujjamu Tugenda kuongera kuteka ko kigere mwaji kuba serefu katika tujiwejia na kulinya kumuliro labembaga wabuye dwaliro walifuna
kasiri wala chiri ya chivata hii batu wedu alido kumanyoko mugenda kuulira mwe basiru mwe kaliro kukaliro buguma kubuguma.